Lwasa. Hey, Kaji Rasta. Musajja kiki? Oli kiriya. Kye kiriwo. Mwana nga bitalo. Omukono ng'oguteeka mabega. Mali yange just. Eno Maria. Nenzi enzija gyose nga sigitegedde musajja. Just ndi bubwangu mwana twafiirwa nawe wabimanya. Ebyokufiirwa nabyo ebya Sekasi. Linda kutemu muziikanga. Ate bayinza omuzika sitole zikyali mpanvu ez'oyo omusajja. Namwe mulimba nnyo ne waba muno. Ate kati nze ndi muko kati ntandika ntya okubateeseza. Naye beera temumuziika. Ati sister wange yafumbirwa wani? Wa Sekasi. Ekyo okimanyi. Omusajja temumuziikanga. Ate kati tumuziika nze ntegeka okuziika kwe waabwe. Wayise ebbanga ki? Waliyo ebizibu bingi. Mbuuza wayise ebbanga ki busi omusajja oyo afa? Ndowooza kati wiiki zigenda mwezi. Kati wiiki 2 tannatandika kuwunya. Balina ebizibu ewaabwe. Okimanyi nti nno gye yakulira si gye bamuzaala. Vaawo naawe. Ate ffe tumanyi mpe naffe tubiwulira buwulizi kyokka kati tukyabiwulira. Ekitegeeza temumanyi n'eno yennyini. Ew'okumuziika temunnamanyaawo watuufu. Wano tusobola muziika mu kibuga nga kalooli. Era ate awo waliwo ebijja bunaawo. Kati tukyalinda kulinda kutegeera ebijja bya biri ludda wa. Kati ffe bitukwatako. Ekitegeeza nteeka mu kifaananyi. Temumanyi wa wakuziika Sekasi. Tetumanyi. Tetumanyi. Omusajja omukulu bw'atyo n'aggwamu ekitiibwa ensa bw'atyo omulambo nga guswadde nnyo. Sekasi teyalina buvunaanyizibwa buli awo. Nze naakakiraba kati ng'agize. Naye nze mali ntandika. Naye omusajja wa famire omuntu wa famire oba n'obuvunaanyizibwa. Ate bino kino. Mali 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 ngize. Linda. Beera mu Rasta. Beera mu gundi. Mali zange zigize. Bampa obugato bwo mwagala. Lwasanga wajjewo nga tenyirira bweti Lwasa na. Gwe bintu bya mufu. Gwe bintu bya mufu gwe gayo. Lwasa na likanda. Sekasi. Sekasi nze mali sister wange atandise okufa. Linda bino bintu bya Sekasi. Ate okola kinabe. Kati kati tetulina kufuna ku maali. Tetulina kugabana bintu. Omuntu ne munnamuteeka muteeka mwatandise dda okugaba. Kwata omusipi. Nagira bwa. Okumpadde. Tegusobola kubanga guntuuka ogwo. Gwe lindako. Omuntu yafudde ebintu mutandise okubigabana nga tannaba nakudda. Tewali kyakukola, tewali kyakukola. Kati yafudde kati mbuulira. Agenda kudda. Ayinza okudda. Ayinza okudda. Kambuuze. Kati agenda kudda. Kati mpa. Mpa. Leeta. Leeta. Nedda naawe linda ku. Kati olinga agamba kati gwe nga emaali ogitwala. Linda ku kambuuze. Emaali eba maali oli yafudde. No kambuuze. Eddaame baalisomye. Ate eddaame kati bagenda disoma liri ludda wa ddyo. Lindako. Sekasi yalama nti nno bw'afanga engoye ze gw'ozitwala. Kati gwe yalama nti omusipi gwo gw'otwala. Nedda nange nsobola. Walama. Yalama nti gwe ogutwala omusipi. Ate Ebeereremu Rasta. Totandika kunnange. Ebeereremu. Kati okoze otya? Twamala okuteeka emaali eno munda twesange ku lumbe. Nzirayo. Obuzibu bwe nafuna neebakaawo ennaku n'ennaku nga teboogera ku byakuzika nze ne bintama. Byantama ebintu byammwe byantama. Kati olwaleero tulinayo olukiiko. Olwaleero tulinayo olukiiko lwa kika ky'eno. Ate kati nze olukiiko lunkwatirako wanze ndi wa kika. Kati tusalewo tusalewo oba kati ffe ebintu tubigabana biki bali be banimanya n'omulambo gwabwe. Nze natamwa olumbe okutali buugi. Omuntu ne tujja ne mutubeezaawo. Tewali katogo yadde kamu. Ani yakugambye? Ani yakugambye? Ani yakugambye? Ekiri wali okimanyi kati? Mbuulira. Obuugi kiriya nzoloza nafu. Balese obuugi. Kona buugi katogo kiki twala tugende mukyere twala tugende byonna weebiri. Saagala katogo ka byenda. Kabijanjalo. Gwe kali. We kali. Ndoza tujja kwa. Sawa nge tujja kwa. Nedda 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 nkuta nedda. Kyenkwadde kyekyo. Kyenkwadde kyekyo Rasta. Nedda kyekyo kyenkwadde. Ne mwana Lwasa weeyisa bubi. Beera ize. Ne tujja kwesangayo mwana. Beera ize. Kyekimu. Beera ize. Beera ize. Erisipi kiriya. Yaba wandigumziriza. Gwe totandika. Owaji. Ate ng'ogenda weeyogeza. Kugamba ebyansuseeko. Ogamba ebyokufa. Ye saakulabye na kulumbe. Nakati mukyali ku ebyo ebintu. Mbadde nvaako waka eyo nso neetereze tereze ate ndabe ki ekigamba. Mukakase omusajja temunnamuziika. Tulamuziika tutya naye ng'omulambo guliko enkaayana. Naye bannange kwowulira okuggwamu ekitiibwa. Sekasi nga bw'abadde. Sekasi nga temunnaziika Sekasi. Byonna oba mubikola mubikole. Naye nze mbadde nsaba. Mbadde nsaba nga mukyavudde mu by'okuziika mumpe ku bintu. ku bintu. Oli musiru. Walabika nga bagaba ebintu by'omufu nga tebannaba kuziika. Laba nno ebintu byatandise edda okugabwa. Nsanze wali mukaafa abina na bintu ate n'ebintu terekebwa bweri ebintu batandise edda okubigaba. Kyoyagala okikakasa? Tebasobola kugaba bintu ng'omulambo gukyali. Kale tebasobola guno omusipi gwo gumpadde. Gwe guno omusipi gwa Ssekasi. Owaye tegukyali gwa Ssekasi nvaako naawe. Omuko. Nange tatise nno okugaba. Naye mba nensaba nange mumpeeko ekiwera. Ssekasi abadde munnange ddala. Ate okoze otya? Kanzijje babagaba ngenda kusanga waawo. Kanzijje. Nnyabo. Kiki? Ebyokuziika mubituuse woli kubuuja oli mu kunywa mutuuse wa ku byokuziika? Ebyokuziika mbadde sinnaba kumanya biwanvu biri eyo. Njagala abantu bambuuza amawulire kuno nakuli simanyi kikigenda mu maaso. Anti era nga w'obimanyi Ssekasi bakyamukaayanira omulambo bali mu gukaayanira efamire ziri bbiri. Kale nange ndi wano ninza kye basalawo kye ŋŋenda nakyo. Naye banna oliwo naani ye wano? Mbadde nkyaliwo bwomu kuba tubajja ne bagenda. Naye nno bannaye sikimanyi nakumanya. Ekyo nno ekyo si kyekindeese ekindeese ekyo ekyabaana kyekindeese nze kumanya kya mwana wange. Kaluyita nkanonye njagala mumpe akaana kange ŋŋende nga ebintu tebinnasajjuka. Wagenda bagira bano simanyi omukazi ayogera bikimu mukaatiriza ekya DNA ebigambo nga bimbutika mu matama wano nga nze nanzina simanyi kyakuddako. Wandibadde ogira nompa akaana kange ne ŋŋenda nga tebinnasajjuka. Gwe omu yali awagira n'ekya DNA wano. Ate wali oyagala njogere ki? Walina okkiwakanya mbeere ku sayidi yo. Wabindekamu. Nedda walina okkiwakanya olina kyo kino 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 kiganda kino kirezi kiwutunono nkiwa nali nkiwa ne ssente kisirike kifuuse ekigundi. Munnaye tolina muwa ssente bino ebintu byaffe aba. Mpa akaana kange. Kyemano okugamba kaanako? Mpa akaana kange. Omwagaza ki? Nedda njawulo jawulo omwana wange kubanga kati webituuse abantu omanye otuuka nga ndi mu ntebe wano nsika omukka tegujja babuuza simanya biki oli waliwo oba yali atudde wano awoza simanyi omwana ninako omwana ebigambo ne bimbutika. Kyemani omwana ye omuyina. Ekituufu omuyina naye mpa omwana wange mwawule ku baana b'omusajja. Omutwalo batwala babiri anti. Ate babiri batya? Kuba kwadda naye gwamuzaala. Oyina amagezi. Ate kiki? Mukazi gwe mbadde nkubalamu amagezi oyina amagezi. Kyemani n'owokubiri bubwo. Mukazi gwe ate kunsiba ku n'owokubiri bubwo. Owokubiri wange atya? Wuwo. Ebbanga lyonna nedda. Kyemani oyagala mwegaana? Ate naamwegaana emeka omwana amanyi ogwa. Anti nkubuulidde mpa akaana kange katwale mu kyalo ndeka tonsuuza ntebe. Wali ompita ng'owooza oteekamu ki? Oyinza abaana mmanyi Rita oŋŋamba abaana babiri bajja batya? Musajja abaana bali aba bali babiri era saagala obeegaane. Mbaleete mbambule. Ate obambula obambulira. Mbaleete obambule anti obeegaana. Okimanyi nti ebbala ly'olina ku bbina lyo bano abaana babiri lye balina ku bubina bwabwe. Mbaleete. Teka naawe kwate kutandika bintu. Okimanyi balina? Bajja batya okuba ababiri naawe nze mmanyi omwana omu naawe abaana babiri bajja batya lwaki tewaŋŋamba? Lwaki saggamba? Wali ompita ng'ompita olowooza okola ki? Wali olowooza okola ki? Ozannya ludo oba wali olowooza obuuka bubuusi? Abaana bali aba. Leka naawe. Bali babiri. Nina ebizibu ebimala saagala n'ekyabaana kifuuke kizibu. Kati onzise bannange onzise. Abula funa engeri gy'ogenda okukitereezaamu. Kati nze mange naamugamba atya naawe? Onaamugamba otya? Nze sirina beewaffe. Sirina beewaffe. Kati kantwale Rita yekka osigale ng'olabirira oyo ng'obadde omulabirira. Omutwale wa? Omutwala wa? Tola nti bonna bali babiri naye bonna tolina gy'obatwala. Saagala kummanyiira. Bonna tolina gy'obatwala. Naye mukazi gunjagaza ki? Onjagaza ki kyo? Nange onzise naawe onzise. Onzise. Osazeewo beegaana abaana si babo. Tolina bbala. Ebbala ddyo ndirina ku bino manyine weeriri naye maama. Lwaki tewaŋŋamba ebbanga lino lyonna? Lwaki sagamba mbu nno ki? Abakazi mwesirisasirisa katulaawo ekijja mu bantu ne banzija ne ku Baliridda era nkigambye ggwe. Abaana bali aba bali babiri. Nze nkubuulidde. Ebyange biriwo. Naye naawe olimba nnyo. Namutuuka ku ssale okugabana ebintu nga temumpise. Mulinganga abagamba mmuze sinafuna nze nteekeddwa okufuna. Kukufuna. Abantu bonna bonna bateekeddwa okugabana ebintu wano ewaka. Temusobola kumbuusa maaso nteekeddwa okufuna. Kufuna ki? Mukutte ebintu byonna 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 mubigabidde buli omu afunye nze sirina n'ekimu kye nnaafunye. Baani be tugabidde? Okutte ebintu ng'ogenda obigabaagaba. Nze? Naagabyeko ku bintu chairman. Funa kyompa. Kuki? Sinafuna kyompa, funa ebintu by'olina okumpa nange nina okugabana ndi. Gwe ngaani? Nina okugabana mu bantu abalina okugabana ebintu nange nina okufuna. Gwe ngaani? Nakutte ebintu byonna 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 obigabye sina kyenfunye na kimu. Nze nabadde mmanyi twayogedde ng'abantu abakulu okuzika ekunaggwa nga tugabana. Naye mutandise okugabana nga n'okuzika tekunnaba kuggwa. Nnyabo, beera mukkakkamu, tuli mu kufiirwa, ani agambye nti tugaba ebintu wano? Nze sina bintu bye nnaagabye. Bulijjo ndi mukkakkamu. Naye bakutte ebintu babigabanye. Tetunnaba kuziika mugenzi, nze nteekeddwa okufuna ku bintu. Tebalina kintu naki? N'ekimu kye bampadde. Naye nga lwaki baba banjooga ekyenkanidde? Ng'ani ajooga ggwe? Kakkana namwandu sirika, kakkana nnyabo. Nze nkufaananira ng'eyafunye ebintu. Lwaki tuli mukkakkamu? Oyinza okuba tonnaba kubitegeera nga neba aha wamma we bali kujja. Tebagabanye. Biriwa bannange. Nedda gwe tofunye omusipi. Tofunye omusipi. Omusipi gwa Sekasingu manyi. Ebintu bya Ssekasi byonna byonna so ogwo guli eri gwondaze. Ebintu bya Ssekasi byabadde ayambala ngatto misipi buli kimu nkimanyi. Tofunye. Ani akulaze omusipi? Tova kunaga musipi n'owamu balina bagabana bintu. Baani? Nze nnina emisipi egisukka ne mu 10. Naawe yogera amazima va mu bintu bya katemba tova kuŋŋamba neno mubagabanya ebintu. Ffe tetunnagaba ku bintu. Tewali tuli mu nnaku ya kitalo nnyo mwe muli ebintu. Bampa obuugi. Olina okuka okulya kwonna. Kiba naye omuntu ate bwe nagenze waka sinnaba kufuna ku Kufuna bwange. Nakuwa obulala. Bano nange bampe ku. Leka neetoolereko tewali. Kiki naawe tuula eri. Ekyemisana nno nakyo ndowooza mwategese. Namwandu ekyemisana kiki ki ekibatuuseeko? Ndeka ngenda kuwa. Tongabira. Kiki tuula tuula nja kuwa kwata. Kwata. Ngonsunidde katono naawe. Bireke. Obuugi mwebuli eri. Kale namwandu balagirire wali obuugi. Obuugi mwebuli muli eri. Bannange kino sikirabanga okufiirwa mmwe mundi mudde. Ate mmwe munaafiirwanga banna. Namwandu kansuubire n'ekyemisana mwatayalisizza. Sirya byenda. Saagala byenda. Bannaye tetunnabagabana ku bintu. Kiki naye? Mbuuza bubuuza kati omuntu ayinza okweta ebintu enene mutandika ebintu byakavuyo ne tutagoberera ngeri gye tulina kukwatamu nsonga. Ate tunnabagabana ku bintu. Nze mbadde ntidde ne ŋŋamba leka tutagenze ne tubuuka ne tugenda. Namwandu sukaali ali ludda wa? Oyo gwe baataddemu amala sukaali yaweddemu. Naawe temusobola Obuugi bafumbiddemu sukaali buno bwange bwanoze. Naye baatukookoonyezza mukookoonye naawe. Owaayi kuno kufiirwa mwe abalina oleeta sukaali. Nyongera ku mugaati naawe. Bannange mubadde mutya mukkakkane mubeere bakakkamu. Ebyokulya weebiri. Emigaati singa mwaleze nga buli muntu ajja mmuwa akaveera akake. Bitalo. Sister. Nebino. Oba nsanyuke kubalaba oba neeraliikirira ebbalaba. Nsanyuka. Chairman. Ng'otudde bulala olinga akaana ka chairman abeera atya bw'ati awo. Bana obutebe buli ludda wa? Chairman yenna yenna atudde alinganga rasta. Ddamuko wali. Chairman akatebe. Oyagala mmuwa akatebe oba musembezaawo katebe ddawo gwe buzzi wano. Ate obuzibu ow'emigaati ali wali. Tekirina ngeri gw'ojja kukola ebyokola mpola mpola. Tuula tuula bulungi chairman. Chairman, olina engeri gy'otuddemu n'obanga akaana akato. Olinga omansa mu Nedda tuula wali. Tuula wali. Wano mugamba atule wali. Owa. Chairman nsanze okula. Naawe nkusanga. Gundi osanyuka osanyuka tuli mu ssanyu wano. Anti kitalo. Bitalo. Bitalo ndaba ku kyobadde oguliddewo. Bannaffe bannaffe. Banaye mukkakkane. Wekkakkanye. Omanyi kati kale nsunira. Ennaku kati etulimwa. Ennaku kati etuluma. Sister wange ntandise okusanyuka. Sister, ngolabise bulungi. Wasibye n'akaviiri. Anyiriridde mu bitalo. Ndowooza y'anaafiirwanga. Chairman, bano be bannamwandu be twagala. Nga nnamwandu alaga nti abazzaamu amaanyi. Kubanga okuziika kwa Ssekasi kulabika si kwa kati. Omanyi bye naakawulira kati? Bye naakawulira bagamba nti ate waliwo famire ebaluseewo ey'okusatu eyagala Ssekasi. Kitegeeza nti Ssekasi si wakuziikibwa kati. Era ffe tulina okuba n'enkola n'enteekateeka zaffe zitambule zigende maaso. Naye ffe kye tukola nga nze ne sisita wange. Ebyo tewandibyogedde naawe. Owokusatu katuyogedde zaaki ezo famire? Lwaki Ssekasi tetumuziika wano? Nedda. Mu kibuga naawe. Oyinza okuziika guno mu poloti muno. Si wano. Famire ng'ekayanira mulambo. Anti famire yo tesobola kukkiriza. Tekayanira mulambo. Kati ate n'eyokusatu tekayanira mulambo. Ekayanira bagenda kuziika. Si mulambo. Teyagala baziikewo. Famire ziri bbiri. Ezaagala omulambo gwa Ssekasi. Ezigamba nti oba maama w'endoozi yanyegera nnyo mukazi wattu. Kati mukunjagera ennyo. Toswaza nnyo ba Ssekasi naawe. Byonna byonna byaki? Ni bano bantu baffe. Ono chairman kozi restaurant gwe neeraliikirira mu lugambo. Nze ndi muntu wammwe. Ndi muntu wa oyogera nnyo bannaye mutugyeko emigaati nammwe. Ebintu ebimu olina obyesigaliza. Kale kakati nze ensonga endeese. Omukyana mungi wano. Okumanya okuva ku makya sinnaba kujjako wano. Ekindeese wano. Oli otya? Bwentyo. Bwotyo. Oli bulungi? Bwentyo. Obulako ka lipstick kokka. Baba. Ofaanana omukazi eyafiiriddwa obw'obuvunaanyizibwa. Bw'oba ofiiriddwa ate olina okuba osigala ng'olina obuvunaanyizibwa bwo. Bitalo munnaye.